Kalera, Nyamitanga. Kumukolo kubade kushitebe cha ministry yebye njigiriza nebye mizanyo wano mu Kampala, ministro mubezo webye mizanyo, Hamson Obua asose kuteka mkono kundagano ne company. Okuli Habitat Consultants ne Infrastructure Cost and Management Construction. Okukolo umulimu guo kupunta. Good. Thank you. Kampuni ya Habitat Consultants ya kunonyereza kubieta agiso kuzimbe chisawe chomulembe echa Akibua Stadium mu district ya Yerira Atengabo aba Infrastructure Cost and Management Construction ba kukole vieta agiso kuzimbe chisawe chomulembe echa Buhinga Stadium mu district ya Yekabarore poli kampuni ya weredwe na kuchendo kumalirizo omulimu gwo kupunta ngo kuzimba kwenyini kwa kukole kwa government ya China nga minister akutide kampuni zombi okukola omulimu omulungi. I congratulate the two firms upon going through a very competitive process and for successfully being taken up by the Ministry of Education and Sports to conduct this assignment. I congratulate you. Aba company ya Habitat Consultants baweredwa obukadde binabiri mu buna atenga bo aba Infrastructure Cost and Management Construction baweredwa obukadde bitano mu nkaga. That this signing ceremony is a clear manifestation towards realizing the aspirations in terms of reviving, rejuvenating, and revamping sports infrastructure in Uganda. Mwaka gwa 2016 mkulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yeya mukuzimba ekisaawe kya John Akibua ng'akabonera ako okujjukirira kw'omugezi John Akibua eyasooka okuwangulira Uganda omudaali ogwa zaabu mu mizannyo gya Olympics nga yawangula misinde gya mita 4 egy'okubuuka obusenge mu mwaka gwa 1972 mu kibuga Munich ekya Bugirimani. Gavumenti ya China yegenda okuzimba ekisaawe kya Akibua erira wamu n'ekya Buhinga Kabarole.